Bazadde b'abaana baagala kulaba ki ekiri munda wabula nga wakyaggadda geeti ekyaggaddwa n'okutuusa kati fire brigade eri munda omuliro guno gwakutte essomero yatandise okujja mu budde obw'ekiro wabula nga ekiri munda tetunakitegeera bulungi wabula kigambibwa nti tewali omwana yenna yakoseddwa kulwa nsonga nti omuliro gwatandikidde abaana babadde bali mu kusoma babadde mu budde bwa kuleebu nga wetulengera awo nali eramu kwabo abazikiza omuliro eramu kubazikiza omuliro leero abayambye okutaasa ku bintu by'abaana ebimu ebibadde bitannaba kujja okubalaba eno fire brigade yazze bwangu omumaaka abazadde baagala kubagulira balabe ki ekiri munda embeera ekyali yakazigizibi omuzadde baagala kumanya mwana we ali atya ali seefu oba okulaba munda abo abamu kubo be bayizi abadde ab'ekisulo bakyateekateeka munda bagenda mu maaso na buli kimu bannamawulire bonna bonna abasinga basibiddwa bweru omuntu bannamawulire ab'emitivi bonna bakyali bweru nga buli kinoomu katulabe omukulu ono aze agamba ki Gracias.
bazza Wabula TV ezisinga zonna zonna ziri bweru bakyaziganye okuyingira olw'ensonga bakyalina bye basootinga oba oli awo munda. Abantu bangi bali wabweru, abazadde tebannabawa chansi kuyingira munda. Geeti ekyaggaddwa, jamu akutte wano wonna, embeera yakazibizigi nga bw'oyinza ogiraba muganda wange. Tuli waneno tulinze kumanya ki ekivaayo munda, wabula nga twategezeddwako nti teri tewali mwana yakoseddwa mu muliro guno olw'ensonga nti ogwatandikidde abaana baabadde mu kuleeku, baabadde mu kusoma okw'ekiro. Bali be bamu ku bastudenti b'olaba waggulu wali eri, be bamu ku bastudenti baabo kimaliyetegeno wabula ekituukidde nga kusoma getesomero batatewo ekifaane nga bagamba nti abaana bakisikoola basigale ewaka okumala akabanga mpaka nga bategeezeddwa. Wabula n'ab'ekisulo bagenda bateekateeka abamu baddeyo ewaka okuwummula mpaka ebbanga lye bateyogedde. Abo be bamu ku baana abatalinaba kuva mu ssomero abateeberezebwa okuba nti abamu babadde baabisulo. Webali okwekomera ku Trust Media Uganda okuwa amawulire agakagwawo ngaange lino essomero era eno y'embeera. Magikadela Islamic School ewaayise somero ddene baliisi gavundi edda ebibweru kulaba nti tewali kujjanjabana, tewali okusa mu mbeera. Abazadde beesunga kimu kuyingira buli omu kumanya omutima gumutunduga buli omu kumanya omwana we ali mu mbeera ki. Thank you.
Tuli wano atatwa tugalide wona tujja mu mbeera naawe basoma mwana wo n'olwoku oyingira bakkiriza bantu newankubadde bannamawulire okuyingira bakyali ku geeti katulabe omusajja w'ekimotoka kya fire brigade kikyagenda okukola tulaba akiyingidde wa fire brigade ayingidde ekimotoka era akikumye esaawa eyo katikati okulinda kulaba ekiddako embeera ekyali yakanyigizi ekyali yakumpenge oluvannyuma lw'ebintu ebyabaana ebyayidde n'ebisulo byayidde era bagamba nti tewali kintu kyonna kyataasiddwa omuli ebitabo obutanda kulwaniza abaana n'ebintu ebisinga byonna byonna byagiriddemu katulabe emotoka ya fire brigade eno ki kyezzaako efuluma tefuluma eyitawa kubanga ku geeti walina okuyita tulabira ddala abazadde nga bajjuddewo bonna emitaafu gibeetimbye mu kyenyi buli omu alinda kulaba mwana we wabula tebannakkirizibwa kuyingira era tebannaweebwa kyansi era bakyali wano wabweru nga beemulugunya nga naawe bobawulira era wobawuliriddeko beemulugunya ensonga lwaki bakkirizako omuzadde omwomu ngaate nabonna abasinga abali wano munda balinayo abaana balinayo bakwano baabwe balinayo bakizibe baabwe baganda baabwe na buli kinoomu
yamulugunyiza nnyo ku mbeera engeri essomero gye likuttemu abazadde kulwansonga tebayinza kubagaana kuyingira kufuna oba kulaba ku baana baabwe mu mbeera eno bwetuseewo okusomero ekyo ekyawulo omusomero lyano kaae abasajja bafaya burigedi kikyebazaako wabula nankujjukiza nti emwaka eno welina okuyita okufuluma beba egenda kufuluma abazadde bwe bajjudde ku geeti yembeera gyetwagala tulabe eyitawo etya era abazadde banakigumiikiriza ne batayingira singa baba nga bagulidde emmotoka eyo okufuluma chance kuyingira newankubadde nga fire brigade ebadde yatondawo tugenda mu maaso bani bonna abasinga bolabaana eno balina abaana baabwe munda ekyensonga kimu kugenda buli omu kujjayo omwana we wabula abaweebwa akakisa pulosesi ekimu eyitibwamu nti basoma omuntu omwomu era nabalaga kiwa nti gwe ayingira wekka awo ensonga eyo wano wetukyali omirandi islami ewaise wetuli mirandi islami primary school waise Alongo. Omulodi. Kawana. Nabitawana. Thank you.
Thank you.
police.